Bano basoose kubasaba obukadde 11 kyokka gye biggweeredde nga baagala babawa obukadde 5 olwo babalagirire omulambo gwabwe gye guli. Baabona baliddeyo waka ne bankubira akasimu nti omwana wa mukodomi wange baamuwamba. N'ekimanyi ekyo ate akamutima kazzeemu okujja tebamusaba ssente bamuwe mayiti. Nitutya nnyo. Omwana awambiddwa Enaka Fero Zahara nga wakansala w'endaggwe ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Lwengo ng'atemera mu gy'obukulu myaka 14 nga muyizi ku ssomero lya Kirimya Vocational SS. Ffe tetwali mu kisuwa naye ab'ekisuwa bagamba nti nno yalekawo ebintu bya buli kimu n'adduka teyategeera bagamba oba alina omusomesa gwe yasaba n'afuluma ng'alina ky'agenze okugula. Omusajja jjo bamwandikiraliikirira kakati nga kyayiraliikirira kataddukidde mbakulu bonna asaba obukuumi. Babumumye nga tekivuddewo omwana weyina bamubuuzizza. Mu myezi ebiri gyokka egyakayitawo omwana abuze atalina musango na gumu ng'ate ye n'emukibaluwa teyaliimu. Bonge twafuna n'ebibaluwa wano era byebyatuleetedde obuzibu bw'okwagala. Kye kyatulaze nti ebibaluwa bye byaleese n'obuzibu okubuza omwana waffe ono. Bakansala banne be bajja ne bamusaasirako. Bakoma kukusaasira basajja bato tebalina busobozi businako bakola ye kyabakolera kuba munnaku abanabo n'emusanyu abanabo naye betwesunga abowaggulu tebalina n'akamu kye batuyamba. Kati gavumenti weganye kuyamba kansala wa disitulikiti nganze kyamaani weero si wanu enennyamba etya. Tutuuseko ku kyalo Ndaggwe Enaka Fero gy'azaalwa ng'abeena amaziga gatandise okubayitamu wakati essuubi ery'okufuna omwana waabwe lyandibanga libaggwamu. Essuubi ttono okusinziira ku masimu agakubibwa. Gavumenti webanga esobola okufuna amanyi gayo n'egobera amasimu ago ki batetuyamba ne tufuna omwana waabwe. Kuba amasimu gakubwa tetusobola kuyambibwa. Ogenda okuyamba bakwetaaza ssente. Baana ono waakutaano. Anti labe baana beebo owokutaano y'ono gwe tutannalaba bali twabaziika naye ono tunaamuziika. Gavumenti baga mukuwandisa essimu nga bw'okuba imala kuyita mu ki imala kuyita mu gavumenti kulaba nnamba ya ssimu naye kaakati kati siraba bino byebawandiika kati ate abo baba bawandiika biki. Gavumenti yo lwaki tenoonyereza ekintu ekyo olw'okuba twawandisa amasimu ne bakoporola endanga y'omu ndangamuntu y'omuntu ne bajjako ne bakebera nti sente enankani enamba z'abali bayina okuzifuna muri mu kompyuta. Babadde bakyali awo Kabugo n'akabatemanga ensimbi ezibadde zimusabibwa w'abadde aziwezezza nga kati ayolokedde lw'e Kampala ku luguudo Kabakanjagala gye baamugambye okuzitwala kyokka nga tamanyi oba naye anaasimatukira bw'atyo n'abasibula ekireetedde abangi okwoza ku munye. Nziwezezza kanzibatwaje oba nkomawo oba sikomawo Katonda yamanyi muntu kyeyanjagaliza kyekyo sina kyakukola. Katonda waba yatona bakulu olw'enkoma banaye mbasibudde mubeere bulungi. Akulya bambega ku bukiika ddyo obw'eggwanga Boogere Ronald ategeezezza bw'ati ku nsonga eno. Kosi kesi yatugiriko kesi ya reporting we Masaka tuli kuginoonyerezaako nnyo tugiriko ne kakati era omusanze wano nga tuli kukola communications kulaba coordinating call data and then Google Maps okulaba where omuntu waali muzibu okuba nti yali akozesa private number ne prime number yatugenda gitegeera nagye bamukubirako.